Zabbuli ey'omukaaga. Ayi Mukama, tonnenya ng'ojjudde obusungu, so tombonereza mu kiruyi kyo. Onsaasire, Ayi Mukama, kubanga ndi munafu. Omponye, Ayi Mukama, kubanga amagumba gange gali mu bulumi. Emmeeme yange ejjudde ennaku. Olirindirira kutuusa ddi olyoke onnyambe? Onkyukire, Ayi Mukama, olokole omwoyo gwange. Omponye okufa olw'okwagala kwo okungi, kubanga tewali ayinza kukujjukira ng'amaze okufa. Ani alikutendereza ng'asinziira emagombe? Mpweddemu amaanyi olw'okusinda. Buli kiro obuliri bwange bujjula amaziga gange, n'omutto ne gutoba. Amaaso gange ganafuye olw'okunyolwa, tegakyalaba bulungi olw'abalabe bange. Muve wendi, mmwe mwenna abakola ebibi, kubanga Mukama awulidde okukaaba kwange. Mukama awulidde okwegayirira kwange, n'okusaba kwange akukkirizza. Abalabe bange bonna baliswazibwa era balitya nnyo, bazzibwe emabega nga bajjudde obuswavu mangwago. Zabbuli ey'omusanvu. Ayi Mukama Katonda wange, neesiga ggwe. Ngobaako bonna abanjigganya era omponye. Si kulwa nga bantaagulataagula ng'empologoma, ne bankutulakutula obufiififi ne watabaawo amponya. Ayi Mukama Katonda wange, obanga nkoze kino, era ng'engalo zange ziriko omusango, obanga waliwo andaze ebirungi nze ne simuyisa bulungi, oba nzibye omulabe wange awatali nsonga, kale abalabe bange baleke bangoberere bankwate, bankube wansi banninnyirire, banzitire mu nfuufu. Golokoka, Ayi Mukama, mu busungu bwo oziyize abalabe bange abajjudde obukambwe. Golokoka, Ayi Mukama, mu busungu bwo oziyize abalabe bange abajjudde obukambwe. Golokoka, Ayi Katonda wange, onnyambe, ggwe asala omusango mu bwenkanya. Kuŋŋaanya bannaggwanga bonna okukwetooloola, obafuge ng'oli waggulu ennyo. Ggwe, Ayi Mukama, ali waggulu ennyo, asalira amawanga gonna emisango. Osale omusango gwange, Ayi Mukama, ali waggulu ennyo, ng'obutuukirivu bwange bwe buli, era n'amazima agali mu nze bwe gali. Ayi Katonda omutukuvu, akebera emitima n'emmeeme, okomye ebikolwa by'abakola ebibi, era onyweze abatuukirivu. Katonda ali waggulu ennyo ye ngabo yange, alokola abo abalina omutima omulongoofu. Katonda mulamuzi w'amazima, era alaga ekiruyi kye buli lunaku. Mukama awagala ekitala kye, n'aleega omutego gwe ogw'obusaale, era ategese ebyokulwanyisa ebissi, era akozesa obusaale obw'omuliro. Omuntu ajjudde ebibi afuna emitawaana n'azaala obulimba. Asima ekinnya n'akiwanvuya nnyo, ate n'akigwamu ye kye yasimye. Emitawaana gye gimwebunguludde, n'obukambwe bwe bumuddire. Neebazanga Mukama olw'obutuukirivu bwe, n'ayimbanga nga ntendereza erinnya lya Mukama ali waggulu ennyo.